Ntandike. Erinnya nze nalinnya Karo. Era nga bulijjo mweza omukitongo kya Ssaabasajja Kabaka eky'ebyobulambuzi. Naffe bakyesiteesi wamu ne lwabavujiri events, omwoleso Gagade. Ogenda okuyinda mu lubiri okuva nga 19, that is Friday jja, mpaka nga 28. Ntwala omukisa guno okwebaza ba Unilever olw'okuba nti nno tebakkiriza kusigala mabega nabo bagagadde nga bwe twabagambye omuntu yenna ajja neyenyiga n'abala part of this event aba afuuse gagadde kitegeeza nabo bagagadde ntegeeza abantu ba Ssaabasajja ne bannayuganda mwenna nti ebintu bya Unilever byonna bigenda kubaayo mu lubiri lwa baffe Mengo ku bbeeyi ensaamusaamu jangu weebuuze wagala otandika small business yo jangu weebuuzeeko ntandika ntya ne kapita omutono gwe nnina okutunda ebintu bya Unilever byona ogenda bisangayo walina bizinensi naye tebaitumayi bw'osuubula jangu bakubuulire balina products empya ez'enjawulo nnyingi nnyo jangu bakubuulire tosubwa omukisa guno jangu okole sente jangu onyumire kubanga ebisanyusa bingi nnyo ate era jangu oyige neyanza neyanzege Ssaabasajja Kabaka awangaale.